Maziga na biwobe Narongo w'omugenzi AK47 nayo nakolwa lero Maggie atuvudde ku maaso ebisingawo ogenda kubanga ate obifuna mu maaso awo. Honorable Namere Justin naye akombye kweri magama nti guno omulundi tebagenda kuttira ku liiso omuli w'enguzi. Honorable Hadija Namyaro naye avuddeyo n'asekererawo bonna abamulogera abagambye nti beeyongere naye ye bye bamukola tebimukwata kubanga oluba okuteekawo oluba ng'agenza okuwumulamu Mukama abimulaga mu kirooto era n'abijjawo ng'ate talina kyabadde kyonna. Kati abo munange olumala bo ne basalawo bamuyita omulogo. Mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kansubire nti muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba video nomujimpe like era nensaba gwe wenna tanaba kusubscribinga wano kusubira News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell mesubwanga byonna byemba nteekayo wano kusubira News Extra. Munange ankutandise n'amawulire gannaku nnyo nnyini ddala. Narongo Maggie Kiwesi ono nno nga yali mukyala wa AK47 kati naye omugenzi eyatuva ku maaso. Munange omukyala ono AK47 we yafa ate naddamu n'afumbirwa omwami Rabadaba. Naye olunaku olwaleero munange zibadde ziri awo mu ssaawa nga 9:11 munange amawulire ne gayita nti naye avudde mu bulamu bw'ensi eno. Bannange abaana kati wenjogerera bafuuse enfuuzi kubanga taata AK47 yava mu bulamu bw'ensi eno. Munange ne maama waabwe Narongo Maggie Kiwesi naye bw'ati ate bw'avudde mu bulamu bw'ensi eno. So kati nogera okusaba Omukama omwoyo gwe agulamuze ekisa amusonyiwe byonna ebyamusobako bambi n'abaana abasemberedde nabo babakwateko ate bongere okubagumya. Munaye bwe tweyongerayo ewa Honorable Hadija Namyaro nono avuddeyo n'asekererawo bonna abamuloga era gwoba nga walolozeeko omukyalo ono manya ku listi ye akuyina akulabira mu birooto buli weyeebaka nga ye Mukama amulaga bonna abamukola obubi. Katumulaba ate tweyongereyo wamma n'agaleero olwokubadde nti muleeta obulogologo bwammwe mundoge bambi mumpangulo omutima mbasembeze nnyo obulogo bwammwe nembulota nembulaba nembunkera nembujjayo. Kati awo wembujjayo awo Namyalo nfuuka omulogo webinkwata nga ntambulira ku ntoli zammwe olwo siri. So kagwe awulira nti afa kubira Katonda essimu byebyo. So no munange gwe wenna abadde alina ekirowoozo ekyokuloga Honorable Hadija Namyaro ndowooza obireke kuba bajja kulabira mu kirooto atuuswali era mu kiseera kyekimu ye ayongere n'agamba nti ye buli waabeera abeera ne security ye newabanga musajja amuyise kumukwana abeera n'abamukuuma. Kale katulabe vidiyo eno ate yatweyongereyo wamma n'agaleero. Omanyi munange bagamba okwerinda sibuti ensanafu etambula egaludde. Nze ne bwe baba bankwana abasirikale be basookayo. Kati gwe ngamba otya nadda wama Haji Sirimani nimbye wali ondayeko nga ntambula nga sina security ne baba bankwana abasirikale balina okumperekerako. Bw'atyo Honorable Hadija Namyaro ye avuddeyo n'ayatulirawo bonna abamuloga agambe nti yes babiteekawo ate ye munaye ndowooza n'asaba Mukama n'amulaga we batadde ebyokuwola n'abijjawo. Okiwulidde ekintu kyokka ate ababeera babitaddewo ne bagamba mbu omukyalo ono mulogo ate nga munaye ye kusaba kwe Mukama n'amulaga awo biba biri. Munange bwe tweyongerayo ewa Geoffrey Rutaaya olunaku olwaleero bw'ate munange bw'alabise ng'ate agenda okukima mukyala we wali ku ntebe airport oluvannyuma manyi omukyala ono abadde yagenda ate okubeerawo ku matikkira g'omwana we. Naye maama abaana kibamukoze mbu munange taata nawe olimba akyusa ku nnyambala mulaba empale yonna weezimbye simanyi biki wama abaana bo boogedde bingi nnyo era nga mu kiseera kyekimu Honorable Justin Namere munange nakati ye akyawera agamba tebagenda kuttira liiso muntu yenna ali enguzi muntu yenna ate ekitiibwa ky'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ngenda kubanga naye mubateerako mu maaso wano ng'aweera ddala enkolokooto kino ekisanja no sleep. Kale katumulabe tweyongere ate wamma n'agaleero.
ate liweddewo n'obagamba abantu mubala kubatuuza lunaku lwonna okubajjanjaba ate eddagala lwaki lyaweddewo nga n'okukola temukola balikwata ne balitunda wa mu bukiriniki alina okukebera abantu okugjako abantu omusaayi akebera ekibaluma mulaabu n'agamba mbu ye yakola nnyo ku lw'omukaaga ye ne yeewa liifu lwali lwakuna nga yetakomangawo ku mulimu oyo nagambyeko awo amuwumuze aleete abaana abato 2 abalina omwoyo gw'eggwanga abasobola okukola ekyasinze okummalamu amaanyi nabadde sinava ggulu kubanga nasula eggulu ennaku 2 olumu nga nina ogenda epadeera okulonkinga enguudo olulala nga nina ogenda eddokolo kati ku kiro ekyokubiri ne wabaawo omuwala eyajja ne mukwano gwe ulira bwe baayabya abantu ne bandagaza message omuwala yali akolanga yitaani ku ddwaliro eryo bano abayambako nga tebasasulwa omuwala bambi nga buli lunaku yakola yakebera n'agamba oyo omusajja wa laabu takola naye ku musaala gwe awaako DHO kati omuwala nga yakola bwe yatuuka nga balanga omulimu ogwa laabu technician ow'okubiri DHO n'agaana okumuwa omulimu n'agaanakawo okumuwa omulimu kubanga omuwala yagaana okwebaka ne DHO owulira eggwanga we lituuse omwana mukozi muto yasoma bamumya omulimu kyokka yabadde ayamba abantu kuba ne mesagi n'azindaga n'obujulizi era disitulikiti eyo nabadde njagala kubwagaza minisita amalirize wano ebyammwe ntuule naye eyo disitulikiti nayo tulumbe kati olaba omulimu gwe tuliko nti mulimu munene era tubeetaaga okuyimirira naffe ate mwebale nnyo muyimiridde nnyo naffe bannange mwebale nnyo mwakubireko mugaliza institution eri eddwaliro eryo lirina okuba nga lirina abakozi nga 28 tebaagala kubateekayo balekawo empewo ne beegabanya ezo ssente eno mu gavumenti baweereza abakozi ab'empewo ne bazirya mu kifo ky'okukwata abaana abasobola okukola babateekewo ate n'abatono be bawa emirimu tebaagala kola omanyi lwaki tebaagala kola bwe balanga emirimu gwe omwana wo n'asaba oba gwe n'osaba gwe tebakuwa awa muninkini we awa muganda we kati kyovolaba tebagambwako kuba kimanyi nti yampa omulimu mulinako oluki oluganda kati gwatabalinaako oluganda tebakuwa ne bwobawa ssente wano temuliwo abaali basasulidde emirimu era ne batagibawa ssente ne bwozisasula omulimu tebajja guku so minisita waliwo eyatulopedde minisita munnaffe minisita w'abavubuka alina kesi gye yampeereza omuwala yasaba omulimu eyeruweeru omulimu ne bamusasuza ssente ate ne bamala okuzimusasuza era yali omu ku bagaba emirimu era n'amukozesa n'amusiiga n'obulwadde ate n'atagumuwa kyova olaba nga pulezidenti yagamba nze nawendudde nameere nebbala mu ngezo mundu zange menye nzeesiga ab'oppositioni abamu bemulaba ababuyabuya beeyogezayogeza batidde bulijjo bafuma pulezidenti bulijjo balaga talina kyakola kumba obubi bwonna buli eno mu local gavumenti ate ab'opposition benyini nga bebeekubana ne bakaawo ne ba DHO simanya ne bani district engineer ng'oli ne bamugoba benyini batuukirira baminisita nti oyo mumuleke ewasigalewo kati balaba obudde bubakeeredde eggwanga ligenda kutereera buli kintu kitambulire mu musana olwo baba tebakyalina mulimu kubanga bo we boonoona eggwanga ne babateekamu obusungu olwo lwe bafuna akalulu. Suvi Airport Pickup and Transport Service bakasitoma baffe abalungi nyongera okubajjukiza nti emiwendo gyo twagisaliddeko ddala nga woolabaawo ate nsiiba nti bagamba nti bookinga Suvi Airport Pickup and Transport Service mukwano nze siseererako ddala oyagala kugenda mu kyalo oyagala kukima mu kyalo oyagala genda ku pate oyagala genda ku birthday oyagala kulya ku zizo kiki oyagala okulya oyagala kunona ku kisaawe
kisaawe oyagala kutwala ku kisaawe bookinga Suvi Airport Pickup and Transport Service ate badiyale wojja nongamba munange byaddala Suvi sente zonna zirabye naye ekyamazima siziwezaawo nja kusalirako oba okitegeera kati so gwe wenna atanaba ku bookinga Suvi Airport Pickup and Transport Service onongojja n'akusalira nako olinze ekimukwano bookinga Suvi tweyongere munange bwe tweyongerayo ewa Gloria Bugi munange nebivaayo si birungi tebiwoomesa katogo yadde nno n'omulundi n'ogumu oluvannyuma lw'okumugoba ate mu Moro Dubai sigenda kubanga mba totolera ate biki ensonga ki byavudde ku kya wabula ngenda kubanga mbalekera ate senga asidi ye kennyini ababuulire lwaki Gloria Bugi bamugobye mu Moro Dubai kale mweraba omukama bankumira bampeere kyonna kyemusinga okwagala gwe wenna agala Suvi News Extra bye bye. Gloria Bugi bamugobye mu Moro Dubai yabadde ayisiza emmere wabweru ne bamugoba ne bamugamba get out of the mall, this is not a fish market, please, this is not a fish market, come back when you are covered, this is a mall. Gloria Bugi bamugambye this is not a fish market, please come back when you are covered, this is not a fish what market. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa abalina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase ennamba yange yeeno eri 0701763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.